teri government nungi gyoyinza kugeraageranya na bwakabaka bwa Katonda. Webale nnyo eyasalawo n'oyingira obwakabaka bwa Katonda. Zeekubireko waggulu naawe leero. Kikulu nnyo okusembeza Mukama abeere kabaka w'obulamu bwo. Obaani afuga tebakulimba nti waliyo afuga ng'afugira ggwe. Naba wali siti y'abantu. Nakati nsobola obbongera. We najiba wange ekoma ku the late right honorable Jacob Olanya. Nembagamba nti era bagenda kusindikayo mutabani we mu parliament era gwe basindika. Kakati ne Busia Serere Musumba munnaffe abadde omubaka wa parliament honorable Patrick Okabe the late mutabani we yagenda okujja era mukuziika baakikaatiriza nnyo era yajja okuyitamu kwati gwe yasaamirira. Bw'oba tolina kuzaala ng'ali waggulu tolina gy'ogenda kulaga, naye ate olina omukisa. Taatawo si minisita, taatawo si mubaka wa pulezidenti, taatawo si pulezidenti, taatawo si mubaka wa paalamenti, naye taatawo ye nannyini ggulu n'ensi. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga okiwulidde. Ng'ab'ensi bwe bateeka abaana baabwe mu byabwe, ne Katonda bw'ateeka abaana be mu bibye. Zikubire waggulu mu linnya erya Yesu, oba obitegedde? Wangi kiŋŋambira abantu basatu abakuliraanye. Ng'ab'ensi bwe bateeka abaana baabwe mu byabwe, oba balamu oba bafudde, bateekamu baana baabwe. Ne Katonda ateeka abaana be mu bintu bye yateekateeka. Yabiteekerateekera ggwe nange, yabiteekerateekera nze naawe. Era nziramu bagamba nga bwe nabagamba ebiro bwe birituuka, Mwozi Kaine Rugaba n'avaayo, tebakubanga emigga egy'obwereere ng'owakanya, era tajja kubeera, tebamufuula bwakabaka. Ekibuuzo kiri nti gwe bw'ofuna kasente n'ofuna position n'ofuna office, oyagala abaana babagende basindika ebigaali ku makubo? Kati tebakubanga emigga egy'obwereere. Nze ebintu ebyo tebabalimba nti oba mpakanya oba mpagira, naye mbeera bubeezi simaati, mbeera wakati bwendi, nendaba neŋŋaaneeka akati mpakanye muhosi ŋŋendewo. Ky'otagenda kugendamu olwana nakyo kyaki? Oteekwa okuba n'amagezi n'oga nti ajja, nze pulezidenti wange, kabaka wange, Katonda wange, ye Katonda bwe mba nkaaba yansangula amaziga, yandabirira, yanziruukirira, yangabirira. Era ne bwe ndifa oyo yali nnona antwale mu ggulu. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde? Ate eky'abantu okuba nti abaabwe be baddawo, tekikunyiiza nga tekiri Uganda wokka. Ne Queen bwe yafa owe wamwe si ye yaddako, oba okitegedde ggwe? Bayibuli egamba nti obula nedda si Bayibuli, naye njebaliza Mukama kuba gye nsobola okujuliza mu kifo ky'okuwemula. Wabaawo abantu ng'alina naye ebyamulinnya ku mutwe, akikubawo ero si n'ekyankalana. Kaakati Abaganda bagamba nti obulangira bw'omukopi kwekolera, tobeerangaawo ne weesunga nti Ssaabasajja Kabaka bw'ali baafuddewo gw'oliddawo. Naye naawe bw'onookola ennyo mu layini yo, naawe ogenda kubeera mulangira atatwala ŋŋoma ya bwakabaka bwa Buganda, newankubadde ey'e Busoga, newankubadde ey'e Fort Portal, ey'e Tooro oba ey'Abanyoro, naye nga naawe oliko w'oli Mukama bw'ati bw'agamba Zabbuli 10:13 olw'omusanvu n'olw'omunaana, Psalms 113 verse 7 to verse 8, Katonda agamba nti ayimusa omwavu okumuggya mu nfuufu n'omunaku n'abajja ku rubungo n'abayimusa
n'abatuuza wamu n'abalangira b'abantu be. Abaganda oba baali basomye Bayibuli naye liite nabakujja, ne bagamba nti obulangira bw'omukopi kwekolera. Abantu babakubya emigo, ebyobufuzi bikubya kibooko mu nsi yonna, si mu Uganda mwokka. Ebyobufuzi bissa mu nsi yonna, si mu Uganda mwokka. Tobeerangawo n'obeera shallow minded ng'otunulira bya wano. Golooza abavubuka bameka abakafiira mu Ukraine ne Russia? Abasajja abakulu abayomba tekunafaako n'ogwo? Oba wa America ali emabega wa NATO? Oba ba Bungereza? Oba owa Russia yennyini? Oba owa Ukraine yennyini? N'owa Ukraine alaga nti ali aggressive nnyo, naye tewali mutabani we wadde muwala we ali ku front line. Abaana b'abantu mulindeeko, olutalo bwe luliggwa olwo baligatta, tebagenda kukka wansi wa bukadde na bukadde obufiiriddwa obulamu. Ebyo bwe biggwa ng'abakulu bashakinga handiz nga bakkiriziganya, nga bashakinga handiz, nga baga nti emirembe egyazze baatudde basisinkanye mu kibuga ky'ejindi, baatudde ne basisinkana ne batuuka ku nzikiriziganya, era buli omu yalaze munne nti alina amaanyi. Naye nga buli omu alaga munne nti alina amaanyi, tafiiriddwa muntu wenoku, balala be bafudde. Kyali wano Kenya katukijje mu Russia ne Ukraine. Kyali wano Kenya, okulonda kwaggwa mu Kenya kuli mukyakujjukira. Abantu ne bafa abavubuka bwe bagamba mu thousands and thousands, niwe bakkiririza nti 13 nyazifudde, abantu baba bafudde. Abo be baba bakkirizaako officially. Kyagenda okugwa ng'Odinga ayina okutuula ne Uhuru bagaba ne gavumenti awo kuolwo n'awangulayo. Yawangula bwaki? Bwa prime minister? Oba yawangula bwa prime minister? Sirooza nga yawangula bwa vice. Yawangula bwa vice oba deputy? Deputy president mu Kenya. Naye ng'abavubuka baafudde, abasajja abakulu bo ne bashakinga handiz, era ne batuuka mu kulonda kuno okwakaggwa President Dr. William Ruto kwe yawangula nga bali wamu naye abaafa tebadda. Ekisinga okunakuwaza, tebalambula bannamwandu, tebalambula bamulekwa, tebanoonya bazadde. Gwe weerabanga atalina mugaso naye maama waatunulidde ggwe, weerabanga atalina mugaso naye taata waatunulidde ggwe, abakazi abakadde mu byalo batunulidde mmwe, abaali awo nga bamuleetedde omulambo nga balyoka babasiriwalirako buli omu anyweze munne. Webikoma kasukaali kona maama wo kabadde akusuubiramu tekalirabika emirembe n'emirembe, kubanga abakuttisizza tebaliddamu kuddayo eyo. Bw'oba ozaddeyo akaana olw'okasiraanye, walina olutalo olulwo olw'okulwana n'obaakana n'olutalo olutakwatako, ogenda okulabanga mikwano gyo baafa emabegako. Naye ng'abaabattisa emisana baabeeranga b'opozisoni, era nammwe mwafanga misana ekiro balya mu kimu n'ezi gavumenti. Naye nga ggwe okyawa n'oyita ne w'oteekwa okukoma, kubanga tomanyi na bigenderwa bya ntalo z'olimu. Okyawa n'olayira n'osala ne kubulago n'oga nti waakiri okufa, era n'ofa. Naye oli ne bamugamba tusinkana ne basisinkana, n'akwata omudidi n'omudidi. Gwe n'ofa nga tona ky'otuukiriza mu nsi. Ky'ova olabanga Mukama atuyambye ennyo okubanga tuwandiika vision. Bw'obanga mu vision y'omuntu tuwawandiikamu ntalo z'otamanyi, tozigendangamu.